Toyanziza nnyo toyanzeega tulaba ku emboozi mu UG Geoffrey Mayanja kwendi nnyo webale kutulaba yonna gy'osinzira okutulaba olunaku olwaleero ndi Kigo wano wensinzidde tuli ku Kigo Gardens eri bagita Aquarius eri awo so wetuwetedde awo mu maaso awo ne tujja ne tuyingira wano munda wano wetuli olunaku olwaleero obudde bugenderera enteekateeka zigenda mu maaso nga bwe tuzze tukutegeeza ebbanga lyonna Kojja Kimbo wa at 40 tekyali kulanga kulala lunaku lwankya olwa Monday ngenda kuza omwezi 2 tugenda kubeera mu kifo kino kyennyini nga bulaba embeera nga bweri enteekateeka zigenda mu maaso nga bulaba decoration nga bulaba tent eno gaggadde na buli kimu kyonna nga bwe kigenda mu maaso enteekateeka za Kojja Kimbo wa at 40 soko nzikirize akubuuzeeko tutandikira awo watuyisizemuko mu nteekateeka byonna nga bwe biyimiridde tulabe embeera nga bweri Kojja nsanyuse okulaba. Amina sebo yambalamusiza nnyo mwenna abatulaba mu emboozi mu UG mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale okubeera nti nno gye muli mwebale okunjagala kubanga bw'oba okitunuulidde enteekateeka zonna ziraga nti nno abantu bonna abamu abali ewala basobodde okusembera kubanga bw'olubana nti nno olwaleero lunaku lwa Sunday ng'omukolo gwa nkya naye ng'olaba almost abantu nga 1,000 weebali bazze okulaba enteekateeka yonna nga bwegenda okutambula mpozi abamu bantegekeddeko n'akasiki. Leero wali akasiki? Leero waliyo akasiki seba omukolo si muto kaliwa ya nagamba kaligenda kubeera mu maka gange ekigo twafumbye emmere olunaku olwaleero luno lw'Essande era abantu abamu abatwala ku mboozi mu UG bw'obanga oli mu ttawuni naye nga kituufu oyagadde okujja okunywako kenge oyagadde okujja okukola buli kimu twafunyeyoko bbandi entonotono ejja etusanyuseemuuko olwaleero. Atalaasa wadde ogamba tugende ng'obudde bukyali tukyavuddewo ate. So omukolo guliko akasiki akanene ddala ate era guliko nti nno olunaku olw'enkya nga bw'olaba enteekateeka yonna this time around buli kimu kyateekeddwa bw'oba otunuulidde tenti eno Brovendico be bakutte enteekateeka yonna Brovendico bakoze omulimu mulungi nnyo mbaddeko n'omukulu mbaddeko naye awo nga tuwayaamu ng'okiraba nti nno bateekeddetegedde abantu tewaliwo kwenyiga tewaliwo bakoze mega tents zino screens ezo nga bw'oziraba zonna nti omuntu bw'atuuka eri baatuwadde space ey'okukoleramu aerobics ennene ddala helicopter weegenda okutuula helicopter weegenda okutuula ku ssaawa 8 enninde male ntwale ku botanical nkyuse engoye male nkomyewo ekwegamba enteekateeka zonna bw'era bw'oba otunuulidde wano wonna wagenda kubeera nga wali white bw'otunuulira sayidi eri tenti eno kugenda kubeeramu ab'ebyokulya abakyayi kwegamba omuntu w'otuukira omumwa tegusirika paka lwoddayo kubanga kuliko emmere tulina local food tulina emmere snacks ab'enkoko bagenda kuba basiika ab'omukyomo kati ate wali emmanju Mukama Katonda atuyambye nti bateereddewo ebbaala open bar gw'obule ng'oyagala kugunywa gukutuuke ogenda bugenzi manju wali open bar ne baterayo n'ebitebe kwegamba bw'oba wazze ne munno tekiga nti omwenge gunkutte nti ate kankole nti ebitebe gyebiri osobola okusooka n'otuulamuko n'owummulamu naye nga it's an open bar. Open bar kitegeeza nti okuva w'otuuse gwe omwenge gwo weepimirako gwe weepimirako kati kati guno gummala bw'oteepimirako ambulance nayo weeri naye nga buli kyakunywa okuviira ddala ku mwenge okuviira ddala ku wines abanywa ku spirits abanywa ku Red Bull buli kimu kyonna kwegamba buli kimu kati awo ate akawungeezi ne tubateerawo ka coffee ka coffee nti omuntu amaze okulya amaze okukola ntya twabateereddewo ka coffee mulimu abawoomerwa ka coffee nako bw'oba kataddewo abakungu ba gavumenti balikwaddeyo ka ssente kubanga bazifuna za kuyigiriza abantu kunywa kakaawa katigo kabateereddewo obuteezi ku kifo wano kakaawa kamaanyi nnyo abantu bonna bagenda kubeera nti no bagenda kunywa kwegamba buli kimu kyonna enkya bwe bunaatuukira ku makya kuba tugenda kukola sound check ku ssaawa 3 zennyini ez'okumakya tugenda kukola sound check already first grade band yeekubye kusaasira abayimbi nga kusaasira bagenda kubeera nti nno weebali era kusaasira ya nnyingiza nga nkomyewo kusaasira ya nnyingiza bamama Nabitaka
Lecho Namiro ba Aida Mugo gwamba buli muyimbi yenna gwomanyi wano agenda kubeerawo nti agenda kuyimba era stage twagibatereddewo gaggadde kimulaba nti no n'omukulu anyambye n'aŋŋamba nti mwami Kimbo wa mu kifo ky'abayimbi bano okubuukabuuka eno bagenda okubeera eri waggulu yes badde manyi gwagenda okutula waggulu eri bonga bo event planner event planner Broven mwami Kisitu yangambye n'aŋŋamba mwami Kimbo eno tojja kubeera comfortable eno ogire eno sound eno ekola bweti n'agaana n'agamba ng'omuntu era bw'oba otunudde mu nsonda wali wantegekedde emmeeza ennene nti wonna wootunula bwoti bwe ntunula eno omuntu abazze na buli kimu nanteerawo ne screen sebe yange nti okulaba nti kubanga buli kintu kyonna kyonna omuntu nga bw'abazze seetaaga nsinga okunnuma nfollowing omukolo gwonna sebo sigenda kubeera waggulu actually era kyekirungi ky'aba event planners okubeera nti no babeerawo n'akuwabula nagamba no mwami Kimbo tusobola okukuteeka waggulu naye ate bw'obeera nga performance egenda kubeerawo na buli kimu kyonna kyonna kiyinza obuta comfortinga tuula wali olaba abantu bojja kubanga osobola okulaba obulungi ennyo batuzimbiddeko kamadaala mulimu k'abantu abamu nti njagala genda omuyimbi ayagala kukka njagala kulinnya mufaayo kasente njagala kumwokyayo kasente kwegamba embeera yonna okutwaliza awamu amataala bwe tunaamala okubeera nti no bataddeko ogenda kulaba wano ogenda kubeera nga ali mu ggulu ogenda kubeera nga ali mu ggulu gwe mukolo gw'omwaka sebo kojja ku ssaawa 4 ez'okumakya sound check etandika ssaawa 3 ez'okumakya olwo abagenyi batandika okuyingira ssaawa mmeka abagenyi abamu in fact ekyenjawulo ekiriwo nti n'abantu olw'okuba nti okuviira ddala ku makya nti enteekateeka zonna ziri clear nti oli olutuuka asobola okunywa caayi ekyenkya weekiri kwegamba buli olw'okuba nti emmere weeri abantu abasinga obungi bagenda kutuuka wano bagenda kutandika okutuuka ssaawa 2-3 bagenda kuba batandise okutuuka babeerewo paka omukolo gunatandika mu butongole paka omukolo bwe gutandika mu butongole nti omukolo mu butongole gugenda tutandika essaawa 6 abantu twali twabagamba saa 7 n'olwokuba activities nnyingi nnyo ezigenda okukolebwa mu kifo kino nti remember tulinako essaawa aerobics abagenyi abakulu weebali tusuubira minisita Judith Nabakooba waali abagenyi bonna weebali so tusuubira okubeera nti n'abantu bajje ng'obudde bukyali nti by saa 6 kubanga kati ekintu kino olw'okuba nti no tusubira abantu nga 8 abantu basobola okusukkamu naye nte ne tugamba nti no katuzibikire ekifo so omuntu okwewala ebyo byonna aba alina okujja nga bukyali kye babadde beeraliikirirako ko ekisinga obukulu bwa byonna nabadde njogerako ko ne Dr. Kuluthum Kuluthum Muzaata ono mukyala w'omugenzi Muzaata n'aŋŋamba mwami Kimbo wa parking ogenda kututeekawa nambuzaako yambuzaako ebintu biri parking n'okumbuuliza ddala exactly nti bwe tumala okukola aerobics okujimingamu tugenda kukola ekirungi management y'ekifo yatuwadde abakyala changing we bagenda okubeera nga bachangingira naffe abaami so kye tugamba nti this time round obudde buno obusooka tugire mu ngoye ezisobola okukola obulungi ennyo aerobics olwaleero luno kye twakulembeza mu birthday yange bajje tukole aerobics tumanyagane tubeere nti no buli kimu kyonna kitambula bulungi so olunaku lwankya tugenda kubeera wano olunaku lwankya lunaku lwa Monday leero lunaku lwa Sunday ziri ennaku z'omwezi lumu enkya lunaku lwa Monday ng'ennaku z'omwezi 2 tugenda kubeera mu kifo kino tujja kyenda kivaamu saa 6 gwa kiro so tusuubira wano wonna enteekateeka mu kya security tutaddewo bulungi nnyo abantu tukwataganya ne Uganda Police era deployment yajja dda nkiwa nti no gwe kennyini ng'omuntu wagirabako ba traffic officers okulaba nti n'abantu bapakinze bulungi nti omuntu tagambye nti nate njagala kuvaayo nti ate ono nkoonya akandako omuntu bagenda kubeera nti no balaga bulungi nnyo ew'okupakinga basobole okupakinga nange space yange yennyini helicopter wenebeera nti nepakinze abakyala bagala nnyo ennaku zino gye bayita 360 kwokubisa vidiyo n'ebifaananyi 360 eyo n'abaawo mu kifo munteekateeka era kyevalaba nti nno omukolo before omukolo guno nga bwe twayogera nali nkunyonyedde nga nkugambye nti omukolo gulimu nga miliyoni 12-13 naye kumpi guyingidde mu miliyoni nga 18 guyingiddemuko miliyoni 18 olw'okuba nti ebintu ebimu bingi ebyeyongeddemu nga cameras ezo buli kimu kyonna twateekeddewo abantu waliwo ebigwa tebiraze twasobodde okugulira abantu engatto
ne tracks mulimu ebigwa tebiraze ebizigenda okukola aerobics ezigenda okukola aerobics oli ajja kuva eri ewaka na buli kimu kyonna ng'oluusi talina legging oba tracker yakoleramu so twataddewo obwo obuntu obwa emergency era nja kulagako ku motoka nti twataddewo ebintu ebyo ebyebigwa tebiraze nti engatto ngezo ne tugenda ne tuzireeta abantu basobole okubeera nti ne basobola okukolera ddala aerobics obulungi ennyo n'ekisinga obukulu bwa byonna nti abantu abamu twataddewooko ne ku bintu ebimu ebyenjawulo ekyo kyama kyaffe enkya bajja kubeera nti no bakiraba kati omuntu bwajja n'ava eri bw'ati wano bagenda okwekubisiza ebifaananyi we bategese bodies zino wano bagenda okwekubisiza ebifaananyi bodies ezo nga bw'oziraba wagenda okubeera ebimuli byange nti no wagenda okubeera ebifaananyi byange wagenda okubeera nga beekubya ebifaananyi era buli atuuka yenna kyasookerako kwekubya bifaananyi nakubeera nti no kwegamba buli kimu kyonna tunaagenda okutuuka olunaku olw'enkya setups ezo zonna nga bw'oziraba zigenda kubeera nga buli kimu kitambudde bulungi ennyonyi egenda kugwa wali side ya aerobics yeeno side ya aerobics yeeno tugenda tutandikira olw'okuba aerobics tusuubira abantu nga bitaano kubanga kye twakoze nti no sound na buli kimu kyonna ebya aerobics tugenda kubeera nti nno tukoze eki paati eno yonna era kyevulaba nti nno before olw'okuba twabannyonnyodde bannannyini ekifo okiraba nti nno balina mu kugezaako kuggyawo embaawo zino ezimu reason eriwo nti bacoaches tubadde twagala basembereko keno olw'okuba batubalidde ne batugamba abantu nga 5 bajja kubeera nga bangi ddala kati abantu abamu okubuukira ku boards zino ne bagamba akatukolere mu green era bacoach eno stage egenda okubeera ey'abacoach esebo so enteekateeka bwe zityo bwe zikyayimiridde olunaku lwankya osuubira abategesi abali mu kuteekateeka ba service provider essaawa zino abakyaliwo abakyakola ku bino bayinza kumaliriza mu budde ki kubanga twetogerera essaawa tuyingire 12 kati zekawungeezi ekirungi nti mu byonna okugjayo buli kimu kyonna amataala gano n'okusiba ebintu bino si kintu kyankuba twaliko oko wano ku Friday ng'okiraba nti nno batandise n'olwokuba nti nno omukolo baaguteekateeka na buli kimu bwe lutuukidde olunaku olw'Essande bawanise bakoze buli kimu kyonna kati kyenkusuubiza nti tunaagenda okukeera ku makya buli service provider aba sound abaki bonna bagenda kuba babitaddemu kubanga ebyokunywa wali mu store nga bijjudde byonna era bwe tunaatuukira wano ku ssaawa 2 ez'okumakya oba 3 buli kimu kyonna kigenda kubeera nti no wano okiraba nga kyekyo kubanga enteekateeka bo bankonfaminze bali mu kusula mu kifo nga bakola era n'abalala boolabye nti no batuuse just lwakubeera nti no tukyali mu kino boolabye abo nti no batuuse abamu bammere abalala bakyayi abalala bakutegeka bbaala eri open na buli kimu kyonna so we tutuukira ku makya ku ssaawa 3 embeera yonna egenda kubeera ng'ewedde omukolo gulimu ennyonyi ogenda kutambula otya kumakya otandika otya olunaku lwo olw'enkya olunaku lwange olw'enkya ngenda kuba mu maka gange ekigo era bwe mbeera mu maka gange ago ag'ekigo waliwooko convoy egenda okunnona ssebo okuntwalako ku Riders Hotel just okuliraksingako kuwummulamuko awo kuwummulamuka era bagenda kunona ssaawa 2 paka ssaawa 5 genda kuwummulamuko ebifaananyi birume interviews awo ku Riders Hotel then bamale banvuge bankomyewo kawaka ndye ku mmere yange maama wange anzaala yazze taata wange bonna then kati oluvannyuma nze kennyini ku ssaawa 7 gwennyini ngende ku Bar Aviation okusobola okuboardinga nti wano tugenda kuggwawo ssaawa 7:45 zennyini okugwa wano tugenda kuggwawo ku ssaawa 7:45 naye omukolo gugenda kuba already gwatandise dda era nnyongera okukubiriza abantu mwonna abatulaba na buli kimu kyonna nti bw'oba tosobodde ng'oli walawalako ng'oli waka na buli kimu tugenda ku broadcasting live ku Nice TV ku Nice TV tugenda kubeera live ne social media platforms nga bonoba ozibannyonnyodde mayanja omukolo bajja kubeera nga oba oli kata oba oliwa ogenda kubanga ogulaba olunaku olw'enkya abasinga obungi bonna balumyusiza lulinga na public holiday bw'otunuulira mu kibuga enteekateeka zonna eziriwo abantu abamu bamanyi na public holiday kwegamba so abantu bonna balumyusiza nti keera ku makya kujja kwatendinga na buli kimu kyonna ekyenjawulo ekiriwo nti
abantu agenda kunyumirwa agenda kulya agenda kubeerawo tujagulize wamu bw'oba ontunuulidde enteekateeka yonna eri wano olaba nga alisebo mu ggulu. Yes. Waliwo kakuba kama waliwo ekyana kyangambya nti naye omusajja ategese omukolo gwa birthday gusinga n'ogwa Mozi. Abantu abasinga obungi abamu abalala balowoozezza nti nno oba ngenda bakubako surprise yambaga abamu okusinziira ku nteekateeka nga bwe ziri kusinziira ku nteekateeka kuba bba abamu bagamba tetukirabangako nti omuntu n'ateekateeka omukolo bwe guti nga just birthday naye nze mu bulamu bwange kyenjagala kale abasinga obungi bo bamanyi nti oluusi eyinza okubeera nti tebalabangako mbaga eri ya surprise ng'abamu bamanyidde ddala nti mbaga nti oba bwe naavaawo awo ngenda kujja mbakubeko omugole nga tetutegedde mbakubeko omugole naye nga byonna all in all it's my birthday kojja Kimbo wat 40 ndi musanyufu nnyo ate era nga retirement yange nkyogera lunwe nti ngenda kuwummula mu butuufu ebbanga lyensavinze mu bintu ebimu yes mu habo mu construction mu transportation abasinga obungi construction transportation construction habo kyekiseera nti nange ndaba kubanga mayanja nkyogera lunwe nti nzadde abaana bangi mu like nga mu department gye bamanyimu ya habo era nkyogera lunwe ne ngamba bwe mmenya basenga nakikunyonyola luli ne nkugamba 80% ebitundu 80 ku 100 bayise mu mikono gyo baali babaddeko ewange nga bayise mu mikono gyange 80% bonna ate ekinyambye enkya bonna bagenda kujja era abaana abo nayagadde bajje mbalage wano ensi babere nga balabye nti atirisiko bw'omuntu bw'otuuka n'ozaala n'okola otya otuuka eseera n'owummula n'ogamba nno kati kino embeera yonna erina kubeera nga bw'etyo so twebaza nnyo Broven Dicos batukoledde ekintu ekyenjawulo ennyo kyetu mukulu Kisitu oyo nakwatagana naye nti omukolo gwe yategese really olabira ddala nga buli kimu kyonna ate buli ke bagattamu olaba nga kakyusa buli ke bagattamu olaba nga katulaba utandikidde okukola bayita bana bakusako bitambaala ebyo n'olaba nti babitadde kati kyanjawulo nkati abaalaze bw'atyo omuntu agenda kutuukawo n'entambula kwegamba n'entambula si gye gino emikolo nti nno kwekukuutiriza kola tutya omuntu ogenda kubeerawo nti nno ate kaakati oyise ku mmeeza onyenyeze emmeeza y'abantu biyayise nali ku mukolo ogumu oba omwana yeekoona kakibiya fenefene n'atuyigira bw'atwali mu ngoye enjeru so wano tobisuubirawo ekirungi kya byonna nti nno omukolo guliko departments 2 guliko abantu abalina kaadi n'abantu be twayisa aba bulijjo era kyebulaba nti tuli mu kwongerawo tenti endala sayidi eri okumakinga sure nti mulimu abantu abamu nti nze nzize kojja nakulabye kojja muntu wange twabateddewo tenti ne buli kimu kyonna ekifaano bagenda kubanga bakiraba kuba batuwadde screens ezimala then naguno omukolo buli ke bongeramu kyoyogedde nti kati bw'otunuuliranga zino mu ddakiika 2 kati ate wakyuse buli kimu kyonna n'olaba nti omuntu kyabeera nti natekadulwa n'ateekako obutebe bateekako amataala ate bw'ogenda kukwata ku ttama ogambe nti nno kino sikirabanga esebo kale so embeera bwetyo bweri kojja Kimbo wa at 40 olunaku lwankya naku z'omwezi 2 ku lw'Emmande tugenda kubeera wano enteekateeka zonna tujja kuba tuzikuwa nga bwe tukutegeezezza nti ku Nice TV tujja kubeera live okuva ku makya ssaawa 4 paka omukolo gunaggwera tujja kuba tuli live tugenda kubeera nga tuli live so kati n'emboozi mu UG na buli wamu wonna emboozi mu UG ne ku TV ez'enjawulo yes TV ez'enjawulo kati nga bw'olaba Sanyuka already yatugambye tulinkinga ku ssaawa emu BBS Telefina yatugambye nayo tulinkingako ku ssaawa 9 ng'abantu bagenda kukola aerobics so kati bw'otunuulira Baba TV nayo yennyini nga yo yatugambye nti nno egenda tuwa essaawa 3 naye nga mu kyonna gwe wenna okuviira ddala ku ssaawa 4 ez'okumakya paka ssaawa 6 ez'ekiro Nice TV egenda kubeera nga tuli mu kubroadcastinga live nti buli ekifa wano kakibe ku nnyonyi kakibe eki gadgets zonna tugenda kubanga tuzirina nga byonna tutambula nabyo kale toyanza nnyo toyanzeege katulinde olunaku olw'enkya nteekateeka zonna nga bwe tukunyonyodde tujja kuba tuzitambuza katulekeko gyayongera okubeera nga atunulira enteekateeka nga bwe zigenda ate nkwebaza kubanga abantu bangi nnyo nti baba bategese omukolo nga guno
Oliyo sokubanga obudde buno taliiwo ng'ayatali mu birala nnyo naye gwe oli okulaba ebintu nga bwe bitambula kulaba ng'omukolo gwo gubeera successful. Malala abasinga obungi abamu kati senga yatumye eddaba event planner nti no gwoba obeerawo gwoba okola bwoti naye kyenjagadde okonfaminga abantu nti ntuuse mu kifo kino nja kuvawo ssaawa nga 3 ate era enkya ku makya njaga okulaba nti buli kimu nti eno tables ziri mmeka nti tables ziri 84 nti abantu bafaawo bano buli kimu kyonna kwegamba nze ng'omuntu bamanyi actually nkunnyonnyodde nti nga kenjagadde okujjukizaamu nti namugambye yabadde bakiremeddeko abamu ne bagamba nti tuula waggulu kojja bweyawulemu nimuganze ndi muntu w'abantu lwaki neeyawula nina kubeera mu bantu bange era ne mugamba nti tables zino anteera eddala okuliraana abantu bange nti omuntu ajje kuba nina okwokya ku bantu ate nga baneti mweraliikirira ne bona botudde ku mmeesa esembayo ojja kufuna ku ssente kwegamba ndi muntu ali open one kyenjagadde obbaga nsibye ebino nti kojja babadde bambuuza nti kojja bakanyama abanakuma wategese bameka na buli kimu ne mugaa lwaki ndeeta bakanyama nze atayina mu nsobi yonna atakeranga ku makya n'enkuba mu ntuluyi so ndi free era nawe ne security egenda okubeerawo yajjase ku mabutebenkevu kulaba kidduka kyo kitegirize bulungi naye bino ebya bulijjo siina threat yonna abantu baffe bagenda kubeera nga basanyufu era naawe ne bw'obeera osebuzi ogenda kujja onkwateko mu ngalo tulinamu moment ey'amazina tulinamu moment aerobics tugenda kubeera nga byonna tukolera wamu yesebo kale tuyenza tweyanzegekiriza tukulekerere wano tukwategana olunaku olw'enkya ku Monday tujja kusiba wano nga tukulagira enteekateeka zonna tukwagaliza akaseera akalungi nze Geoffrey Mayanja weeraba.